kula musizza akogwe na atulava era uliriza ndiye no kapeeka ngabo bijjo ngira ndo kuba ko updates na bichi yetuliko esawa zina noza mutulava tuli mukuru tekawo kye tuyita omwala amazi ugagenda okuyita mazi gaffe emiti gyaffe gireme okugalagajjala mu mazzi ya omwala ogugenda kutambula bwe guti nga bwe mugulaba tugenda guyisa wano bwetuti gano galagama wano tegatambula so tuba tulina okutereeza omwala guno nga bwe mugulaba ate gasobole okutambula amazzi gano. Ibi nebimu kubitukola bwetuwa omulimu okulabika nti tukutereereza ennimiro yo kuba tukusimbira emiti emiti ebitooke emiyembe byonna tubikolako bulungi ya omwala ogwo gugenda genda gusalemu mpaka eri then wano waliwo amazzi nago getwagala okusayira amagezi nago tugajjewo ndooza mulaba gugonda mazzi tuli mu budde bwa musana naye amazzi wegali kati wegabanga wegali nga budde bwa musana then enkuba bweneetandika olowooza kinaaba kitya wano naye erindirira ojja kulaba kyetugenda okukola wano. So go in na ayagala kusimbira emiti kalitunsi obudde tukyasobola okukolerako ne bwe wandiisa kati tukyasobola okukolerako bulungi nnyo emiti tujja kuba tugisimba yiika zonna zoyagala zosobola tujja kuba tusobola kujikusimbira jamu ku ofiisi zaffe King Fahad second floor room number 1 tujja kuba otulaba oba tusobola tukubirako ku simu zaffe noti 7772978 93 oba noti 0753 ya Airtel 9798 93 ekifo ekyo kyo kiwedde okusaayibwa kati tuli mu kulongoosa kusima myala kulaba nga tujjamu obukonge kuleeta tractor oba sikyo okukabala eyo kuteekamu enkumbi kwetyo bwe tuli mwebale nnyo mwebalire ddala ate nja kuba mbawa updates eziddako mu kifo kino bye bye. Gano galagama wano tegatambula so tuba tulina okutereeza omwala guno nga bwe mugulaba ate gasobole okutambula amazzi gano. Ibi nebimu kubitukola bwetuwa omulimu okulabika nti tukutereereza ennimiro yo kuba tukusimbira emiti emiti ebitooke emiyembe byonna tubikolako bulungi omwala ogwo gugenda genda gusalemu mpaka eri then wano waliwo amazzi
nago getwagala okusayira amagezi nago tugajjewo looza mulaba kugonda mazzi tuli mu budde bwa musana naye amazzi weegali kati wegaba nga weegali nga budde bwa musana then enkuba bweneetandika olowooza kinaaba kitya wano naye erindirira ojja kulaba kyetugenda okukola wano so wenna ayagala okusimbira emiti kalitunsi obudde tukyasobola okukolerako nebwe wewandiisa kati tukyasobola okukolerako bulungi nnyo emiti tujja kuba tugisimba yiika zonna zoyagala zosobola tujja kuba tusobola kugikusimbira jamu ku ofiisi zaffe Fahad second floor room number 1 tujja kuba otulaba oba osobola otukubirako ku simu zaffe noti 777-2-9-8-93 oba noti 0753 Airtel 9-7-9-93 ekifo ekyo kyo kiwedde okusaayibwa kati tuli mu kulongoosa kusima myala kulaba nga tujjamu obukonge okuleeta tractor oba si kyo okukabala eyo okuteekamu enkumbi kwetyo bwe tuli mwebale nnyo mwebalire ddala ate nja kubamba wa updates ezidako mu kifo kino bye.